wano wetuze ge maka haji gabadde azimbira zula webagenda okubeera era nga byebimu kuzuula byayagala ngaayagala wano na wali wonna wa muwewe nga biwandikibwe nti nze ali nguziza zuula yeyakeeka kiripu ako akalabika mawulire nga seeka akubira zuula ne haji ali mukomera nga akubira zuula nti jangu twogere ye haji yali asazeewo abimuwe zuula naye nga abiteeka mmanya g'abaana bamulinamu era ne bakola endagaano nga haji taziriimu zuula n'abali ebweru ne bakola endagaano kati haji bwezaamutukako endagaano nga zuula amugamba nti kumuguza haji n'abigana n'amugamba nze sirina musango gwe nazza nti nakwata baana bange ate bwe nkuguza ebintu bino nga saakwata baana sijja kikola nga mbiteeka mu manyago zuula wabula bwe mba mbikuwa nga mbiwa baana ekyo kiri oke kwe gamba haji yali ayagala okumaliriza ensonga mu miyembe nga tezinagenda mawulire omukazi yamuteekako ekintu Yeah. Nekimwezingako n'atuuka n'okukkiriza yeyambule buli kintu kyonna kimuwe yeyambule ebibye amuwe buli kintu naye ensi aleme kuweebuuka kitompeebuula kyeyali ayagala amuwe naye ng'amuwa mu manya g'abaana be ono n'agaana nti tompa mu manya g'abaana mpa nze zuula nsobole okutundawo nga bwe yatunda pulade eri nga bakava mahali n'agitundirawo pulade okuba ye zuula bizinesi woman ebyo byakola kufeera basajja n'abatundako n'abaavuwaza era buli lunaku agamba mugenda kwavuwala agamba bajja bwe bajja kulya enfuufu mu mbeera ng'eyo agamba ne bizinesi z'omusajja zonna we ziri agenda zikwata kwegamba oli ali mukomera nti kati ye wampeta yazitegeerera muntu ye wa bizinesi zuula talina kirala weba omwetegereza ye wa bizinesi era ayagala kuba haji teyakwata mwana haji teyakwata mwana kalina yeeno angaye mugiraba nayo yeemu ku ebyo byagamba nti bimuweebwe ate nga tebimuweereddwa buweebwa endagaano zisome ng'ezabamanerenda nti onguzizza wadde nga tataddemu kikumi ate ye atunde